Latest updates, information happening around town wano ku Projan Media TV zetuba tukuleetera zokka wano mu ggwanga. Gyosinzira tukwebaza era tukwagala nnyo. Nze Mr. Projan mbagala nnyo era gye musinzire okuba ku Projan Media TV. Yes, omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'asiima mwana muwala amanyiddwa nga Chosen Becky olw'ennyimba z'ayimba ennungi. Bobi Wine mu interview emu yannyonnyodde abantu nti ye nga yo omuntu kuba bambuzizza otera owuliriza ku music mu biseera byo eby'eddembe, n'agamba ye ng'omuntu ennaku zino takyawulira music nga gwe yawuliranga edda kubanga ali bize nnyo mu bintu bya politics. Naye n'agamba nti atera owuliriza music gw'atera owulira wa mwana muwala amanyiddwa nga Chosen Becky olw'ensonga nti omwana oyo asengeka bulungi ebigambo bye, naye yeebuuza ekibuuzo kimu nti naye abaana bano baalingawa mu biseera byaffe kuba ennyimba z'ayimba ennyimba nnungi nnyo ate za mulamwa oba okitegeera. N'agamba maybe kirabika baali bakyali bato mu biseera byaffe kyovola nti kati essaawa nabo bakole ki baveeyo, naye nga avuddeyo ne yeebaza omwana oyo Chosen Becky olw'ensonga nti ayimbye music omulungi ate music ayina impact gy'akola eri abantu naddala abantu abali mu bufumbo. Ku Projan Media TV, latest updates, information happening around town zetuba tukutuusaako essaawa nga zino. Commenting, liking, subscribing.